إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد فأوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله تبارك وتعالى أتدرسوا وكتب الله تمسبوا وكتب الله جل وعلا سكسس من يبكو النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبي تيبوا الدين جتلمو kigambo kinene kigambo kyankizo dwana okubeera nti ekikuuma mu bulamu bwo bwonna bwonna weewale weesambe kyonna ekiyinza okujja ku ddiini eno bonna batali ku ddiini eno bali mu buuyabuuya obwa waggulu ennyo bwe twalaba nti nabo bennyini bagenda kwejjulirako tibaali babuyabuya waqaalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir mu suratu ash-shu'ara bajalaga tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin benyini bejulireko tibali mu bubuze bali mu buyabuya obwa waggulu ennyo kyebolaba Allah yatugamba waman yarghaba an millati ibrahima illa man safiha nafsa anaizo kuva kunkola Ibrahimu gye yaliko alayhi salatu wassalam okujjako omuntu nga mu buyabuya waman yarghaba an millati ibrahima illa man safiha nafsa kivola abanabi ba Allah tabaraka wa ta'ala batuulanga ne batuuza abaana baabwe ne balamira abaana baabwe nga kye balamira ki si bya bugagga balese si ki abule ekyebbe ekire ddiini agamba Allah tabaraka wa ta'ala bilogera ku Ibrahim utumanyi mu tawhid agamba Allah wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun Ibrahim alayhi salatu wassalam yatuza abanabe nabi Yaqub nga babalamira ki kyabakutya kyabasibirira ku nseno nga tebannagivaamu bataata kyekebbe nawe kyolina okutuuza abaana bo otonda balamira bya bugagga byaki bifaanana bitya batuuza olabe eddiini yaabwe bweyimiridde wansaawo Allah balaabogera ku nabi Yaqub yagamba nti am kuntum shuhada إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت نبي يعقوب يتوزى بانا بابوزا كبانا سيزا غافدو bamunyola tawhid gobagenda okunywererako tumane gutebenkera kabasiramu benni obusiramu Allah bwayagala bebana bo batuuze olabe ndowooza zaabwe bayina ndowooza ki ku ddiini eno basahaba radiyallahu anhum batuulanga banyuma olusalusi ne batuula nabbi n'abasanga bakuŋŋaanye nga batudde nga boogera ku kyengera kino kyankizo bannange okulwana okukikuuma n'okwewala byonna byonna ebiyinza okukitoonoonera بدو الله تبارك وتعالى بيتيم بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وما يقولون كما يقاتانك وغارجب توالا ما تبونا تتوينا كويريا زامان زامو قال الله بيتقام سورة التوبة فلا تظلموا فيهن أنفسكم ميسجي مزو تمويريا زامان زامو توالا ما تفسير أمبغان بچدكم يزينو بچدكم يزكم نبيل جنة لتقام أنتي بتقام بميسجينينا omukubuli azamaanyi obukulu kwe kubeera nti ozuula mu ddiini twalaba nti kinene kyovala abasahaba beegenderezanga nnyo nga tebaagala kwongera mu ddiini ekyo nabbi kyataaliko kyataakola enkola gy'ataalina gy'ataatambulirako bagyewalanga radiyallahu anhum kale tugamba ku binene kwe kubeera nti ozuula mu mwezi guno ogwa Rajab n'okoleramu ebintu bingi bye bakola twala bijja twalambulako okusala okwenjawulo abantu kwe basala eswala ez'enjawulo abantu ze basala okusiiba kwe basiiba
n'ebirala byakola edduwa ez'enjawulo ze basoma nga byonna teyabikola sallallahu alayhi wasallama tetulaba tulina kubyesamba. Olwaleero biidhinihi tabaraka wa ta'ala twagala kulaba ku kiro ekya laylatu al-isra wal mi'raj. Ekiro kino kye bagamba nti Nabi sallallahu alayhi wasallama kiyagenderamu mu ggulu. Kikiro Allah tabaraka wa ta'ala bwe mutwalira mu ggulu kyali mu mwezi guno gwa Rajab. Bangi bagamba era olunaku olwo bwe lutuuka olwabiri mu omusanvu bantu bajaguza ne bajjukira nga bajjukira Nabbi lwe yagenda mu ggulu sallallahu alayhi wasallama. Bwe kityo bwe kyali kituufu oba kuzuula tugenda kula obujulizi obukulaga embeera eyo. Naye biidhinihi tabaraka wa ta'ala tetugenda kuleeta bigambo bingi, tetugenda kugaziwa nenge amanyi bangi abawandiika ku nsonga eno, wabula tugenda kweyambisa fatwa ya Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Tetugenda okubeera tweyambisa fatwa y'omu ku bamanyi ono gwe bayita Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala, omu ku bamanyi abanene aba ummeeno mu biseera byaffe bino. Yafa emyaka egiyisenga 19 kuba omwaka gwe yafiiramu omwafiira ne Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah bafa mu 1420. Omwaka ogwaddako 1421 Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin ne bwe yafiira alayhim rahmatullah. Saba Allah tabaraka wa ta'ala abasaasire abw'embulungi kabifuba gwe bakola okuba nti basomesa ummeeno alayhim rahmatullah. Sheikh Ibn Baz rahimahullah esongera yagiwandiikako bakimubuuzaako n'agiwandiikako ebigambo enjawulo bye tuba tuliyitamuko biidhinillah tulabe nga atulaga ku kiro kino ekya laylatu al-isra wal mi'raj. Yagamba mu risaala oba akatabo ke yawandiika ng'awandiika ku nsonga eno bigambo popular routine nga ayogera agaziya ku bigambo bino ebyekiro kino laylatul isra wal mi'raj bye tuba tukozesa tuyitemu biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Yagamba rahimahullah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Atandikana kutendeeza Allah tabaraka wa ta'ala n'okusabira omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Awo nno kyekituufu bwe tuba tutandika ebigambo mu kusomesa kubeera tutandika na kutendeeza Allah tabaraka wa ta'ala. Awo kyenjawulo kunootingawo ko bwe tuba mutandika ne khutabu za Nabi sallallahu alayhi wasallama bwe zitandikanga bw'atyo yatandikanga na kutendeeza Allah. Inna alhamdulillah lwogenda mu hadisi ya Dhimadi bwe yajja ng'ayagala okubeera ati ajjanjaba Nabi bamugambako bwe wayimirira ebigambo byayogera ng'agenda okusomesa Dhimadi ono yagamba inna alhamdulillah. Ne ahadithi endala nyingi ekyava kya Dhimadi kirimu ebyokuyiga bingi kubanga Dhimadi yali musajja mukugu baali bamumanyi mu kika kye. Bwe yajja ne bamugamba nti waliwo omusajja wano Muhammad alina obuzibu n'abagamba mundagirire gyali. Hadithi ali Muslim kyava kiwanvu mbere nga bw'abanga alina obuzibu sobola okumusomera Allah n'amusaasira n'ateerera ku mikono ng'ayisiza ku mikono gyange. Dhimadi bufunze bwe yajja eri Nabbi sallallahu alayhi wasallama n'amubuulira bye bamugambye n'aganze nsobola okubeera nti okuyamba. Nabbi sallallahu alayhi wasallama yayimirira n'ayogera ebigambo ebyo nti inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu okutuusa gye bikoma. Dhimadi n'amugamba aida alayya kalimatuka haula, ziramu ebigambo byebyo. Nabbi n'abiddamu ogwokubiri n'ogwokusatu. Dhimadi bwe yawulira ebigambo ebyo n'ategeera tebiyinza kuba bya mulogo, tebiyinza kuba bya mulimba, bya muntu nga w'amazima. N'abeera nti yayingira obusiraamu radiyallahu anhu. Naffe ekyo twagaddemu Nabbi mu ngeri gy'atandikamu khutuba ze. Abamu bwe batandika na'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. N'embeera n'ekisinga obulungi kutandika na kutendeeza Allah inna alhamdulillah n'embeera ezifaananako bwe zityo. Amma ba'du, nayo nkola Nabbi yagikozesanga sallallahu alayhi wasallama. Abamu bagamba wa ba'du, kino kyo si kituufu. Ahadithi esinga ekigambo kino mwe kyajjira Nabbi yagambanga thumma amma ba'du oba amma ba'du, naye bagamba nti wa ba'd ekyo tekyajja mu hadithi kyetagala kyo kitereeza tugamba amma ba'du oba thumma amma ba'd. Yagamba Sheikh bwe yamala yagamba amma ba'd fala rayb anna al-isra
والمعراج من آيات الله العظيمة الدالة على صدق رسوله محمد صلى الله عليه وسلم تشينا كبوسا بوسا تترينا كبوسا بوسا في الدين يو nti olugendo luno nabbiru yagenda ekiro kino Allah yamutwala namujje Makka nagenda Baitul Maqdis nafaawo nagenda okutusa nayita nekugula ly'omusanvu mubonero bwa Allah obunene obulaga nti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa mazima era obubaka bwe yajjera obwa mazima wa ala idhami manzilatihi inda Allah nebukulaga n'ekifo kyalina ekinene eri Allah tabaraka wa ta'ala كما أنها من الدلائل على قدرة الله الباهرة إيرتي كلا بوسوسوا الله ووغلو obunene bwalina olugendo lw'abantu lwatambuliranga biseera ebiwanvu ennyo nabirabaga yamutwala mu kiro kimu n'ava e Makka n'agenda Baitul Maqdis Sham n'avaawo n'agenda mu ggulu sallallahu alayhi wasallama nga tekyali mu kirooto wabula giye nnyini يتوالي وصلى الله عليه وسلم وعلى علوه سبحانه وتعالى على جميع خلقه يا اتغامبيتو olugero bitulaga nti Allah ali waggulu wa bitonde bye yezikirize entuufu bana batiro buza ne babuuza nti Allah subhanahu wa ta'ala alidda wale bagamba God is everywhere yentegera sintuufu bana nabiwe yabuuza ne jariya eri muwala muto namubuza aina Allah muzana aina Allah riddawa nagamba fi samaa ali waggulu nabbi namugamba mute a'tiqha mumute fa innaha aqil alina mageza ategeera mukenkufu amanyi mwana watu lero mola abamu abagamba kenkufu musanga enjogera nti Allah ali buli wamula kyo si kituufu tali buli wamula ali waggulu subhanahu wa ta'ala amintum man fi as-sama yabjulizo barabonchi kila kati Allah ali waggulu webitonde bye tabaraka wa ta'ala Sheikhna agamba wa ala uluwihi subhanahu wa ta'ala ala jami'i khalqi ali waggulu webitonde bye byonna subhanahu wa ta'ala qala subhanahu wa ta'ala nagamba bujulizo kwecho Allah kiyagamba suratul Isra yatandika subhanalladhi asra bi'abdihi layla من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير سبحان الذي يوكر وجتب الله يوكر وانكزه وبي وجتب الله فيه الذي أسرى بعبده أسرى يتنبز ومدوه كيلو ومدوه تقول لك شوكمان تقول مدوه الله كيانكزه ola mu kifo kino nga Allah amusitulo mbaka yamuyita muddu kyankiza okubeera nti oli muddu wa Allah tabaraka wa ta'ala min almasjid alharam okuba muzikiti ogwe Makka gwe masjid alharam abanyi bagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam wa hadithi ziweza ja Sahih Bukhari yali mu nyumba y'omukyala gwe bayita Ummu Hani nayo okuba nti mu Makka yonna Makka wonna oba osalidde obulungi buno obufuna obw'empeera zino zetumanye zikubisibwamu mu swala ng'oli mu kifo kyonna mu Makka kubanga nabbi yali tava mu muzikiti gwennyini oba ku Kaaba kwennyini oba yali ava mu nyumba ya Ummu Hani ni Allah yagamba min almasjid alharam saate bwe yatuuka ku Madina Madina empeera zino okuzifuna ezikubisibwamu olina kuba mu muzikiti gwennyini kubanga nabbi yakikazi yagamba fi masjidi hadha muzikiti gwange guno kitegeza si Madina yenna wabula Makka wonna oba oli empeera zino zikubisibwamu n'ebigabira bingi amanyi bagazi ya ku nsonga eyo ila almasjid al-aqsa okutuzadira ku masjid al-aqsa ey'Eshami alladhi barakna hawlahu Allah subhanahu wa ta'ala gamba itwafulanga wetolde wonna wa mikisa hawlahu amanyi bagamba waliwo ebiwala ebikulirawo ebyebbeeyi n'enkizo eriwo n'ebirungi ebiriwo n'okubeera muzikiti ogwo Allah yagusukkulumya guli ku mizikiti esatu egy'enkizo ogwo tumanyi waliwo emizikiti esatu nga gyankizo ogw'e Makka ogw'e Madina n'emuzikiti guno Baitul Maqdis almasjid al-aqsa linuriyahu min ayatina Allah ali agenda kulaga omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam obubonero bwe obunene obwa waggulu innahu huwa as-sami'u al-basir
شيخنا قام وتواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه عرج به إلى السماوات وبجول الزبون جبون كبيركم الصحابة بانشي قامت لقات النبي قال ردلا ينيني الله لا متوالا نايتا mu magulu ag'enjawulo ggulu erisooka eryokubiri eryokusatu gonna n'ayitamu n'atugenda kuli omusanvu nawo n'ayitawo sallallahu alayhi wasallama wafutihati lahu abwaabiha ne bamuggulira emiryango gyonna buli ggulu yatukako nga bamuggulira sallallahu alayhi wasallama hatta jawaza as-samaa as-sabi'a n'ayitirawo ddala n'asukka ne ku ggulu ery'omusanvu ekyafanga kimanyi kinene bwe kyagenda Allah subhanahu wa ta'ala n'amulaga obubonero obw'enjawulo laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra Allah bwe yatulaga mu suratu an-najm fakallamahu rabbuhu subhanahu bima arada Allah subhanahu wa ta'ala n'ayogera naye nga tewaliwo muvunuzi wakati we ne Allah n'ayogera naye butereevu naye ne boogera bingi yamulabako kubanga waliwo ne kugaziya wakati w'abasahaba bennyini nabbi yalabako ku Allah wati yamulabako ku bitonde bisigale byonna tewaliwo kwawukana kwonna tewali yali alabye ku Allah subhanahu wa ta'ala babakkiriza bali mulaba ku lunaku lw'enkomeero nga Allah bwe yatulaga nti lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada okwongera ku Allah kwagenda okubongera bwe kutunula ku kyenyi kye tabaraka wa ta'ala ne waliwo ebigambo bingi wakati w'abasahaba nabbi yamulabako Allah wati yamulabako amu ne bagaana ne bagaati yamulaba lwa hadithi erigi yagamba ati nurun anna araahu kitangala butya bwe nnyinza okukiraba n'ebigambo bingi naye kubasigadde tewaliwo yamulabako Allah subhanahu wa ta'ala nabbi sallallahu alayhi wasallam nabe nga ayogera ni Allah ekyo tekirina kwawukana kwonna nti yayogera ni Allah butereevu nga tewaliwo muvunuzi wafarada alayhi salawat alkhams Allah n'amulalikako esswala zino ettaano ze tusaala وكان سبحانه وتعالى فرضها أولا 50 صلاة الله يريال أمغامي انتزيجما 500 نمجوكي شافي شاري وكتي ونم موسى نبي ويجي ناسا موسى نمغامبا سلامك نمغامبا دايو الله ما بكينيرزيكو الله بكينيرزيكو تبجي بانتو بزيسوبولا فلم يزل نبينا صلى الله عليه وسلم يراجعه ويسأله التخفيف نبي يسألanga chaddairi Allah subhanahu wa ta'ala na musaba okutukenderezako hatta ja'alaha khamsan okutusa Allah yazifulanga ta'ano zitusala fahiya khamsun في الفرض زري التاني زري كذا بسالة و50 في الأجر نيمبير زري مقومي أتانو لأن الحسنة ب10 أمثالها تلونجي تيمو الله تكو بساملون كومي فلله الحمد والشكر على جميع نعمه الله إنه أكتندر الزبواه tumwebaza olw'ebyengera bye bingi byalina tusale salemu nakubisizaamu nokubisaamu okwenjawulo Sheikh walaga Muhammad ibn Sheikh walaga Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala nagamba wa hadhihi al-layla ekiro kino nabbi oyagera nasikaliramu Allah tabaraka wa ta'ala التي حصل فيها الإسراء والمعراج لم يأتي في الأحاديث الصحيحة تعيينها لا في رجب ولا في غيره اكرتشنو تواليو حديث زن ما حديث زن توف تواليو حديث يجا ngetula ganti kyaliwo lunaku bweruti kyaliwo mu kiro bwekiti si mu mwezi guno gwe tulimu ogwa Rajab oba mu myezi egisigadde emirala wa kullu ما ورد في تعيينها فهو غير ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم عند أهل العلم بالحديث بوليفزون نزلنا حديث زجة نزيل قاتل واليونا قبويلت شاري كيلو شابين ومسامو شاري كيلو شابويز بيونس بتوف بوغينا مبنى حديث أماماني أباكو قمين يا حديث ما تلقانت بيونس بتوف ولله الحكمة البالغة في إنساء الناس لها الله لنا يا مني واتشي يا بزابان تقبل تبالو يا بلا ekireke ne baba gatwali yakyogera ko basahaba nti kyali kiro bwekiti oba bwekiti bonna ne babiranga bakyerabira ne nabbi takituuse eri umma kubanga tewaliwo ibada yonna erina kukolebwako walaw thabata ta'yinuha lam yajuz lilmuslimina an yakhussuha bishay'in min al-ibadat senga twalutegeera tilwali kiro bwekiti era tetwalikirizibwa kubeera nti tulina ibada ez'enjawulo ze tukolerako
ngera bwolaba kwe twogera ku lunaku nabbi lwe yazaalibwa ekituufu terumanyikiddwa bano abakuŋŋaana nga 12 mu Rabiul Awwal tebalina bujulizi bunywevu naye tuba kukitegeera nti kituufu lwali 12 ne tufunye ddala obujulizi tetwali badde bakuŋŋaananga ku lunaku olwo tiko tulina okuŋŋaana tujjukira ebyafaayo bye tujjukira kino tukolerako bino kyali badde tulina kukikola kati ne Isra wal Mi'raj tubagitegeera nti lunaku lwe luno bwe luti tetulina kulubeera tulusukkulumya walam yajuz lahum an yahtafilu biha era tebakkirizibwa kujaguza ku lunaku olwo kulukuza kulufuna nti lwankizo wadde balutegedde tetumanyikiddwa lwaliwo ddi Isra wal Mi'raj naye tuba dutegeera tetukkirizibwa kulukuza lianna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama wa ashabahu radiyallahu anhum lam yahtafilu biha ekityoba okwata basahaba bwaba nga tebalukuza ne Nabi sallallahu alayhi wa sallama naawe tokikola okulino kwanukula okw'omuddugo mwawuli emabega kaawe yayogera naga nti okugamba nti kino bannabbi tebakikola obwo si bujulizi kiraga butamanya bal amanyi kyebeesembesa kikulaga obukugu nti webanga nabbi tebakikola yeddiini yokwolina okugijja nabbi ne basahaba enzikiriza gye baalina fa in amanu bimithili ma amantum bihi fakad ihtadaw bw'onaatambulira ku nkola gye baaliko ojja kuba oluŋŋamye bw'obireka nga nabo baabireka bwe buluŋŋamu bw'obikola nga tebabikola oli kububuze walam yakhusuha bishaiin tebalina kyankizo kye baakolerako ولو كان الاحتفال بها أمرا مشروعا لبينه الرسول صلى الله عليه وسلم للأمة وغانا بتمانية توسى بلتموشنا كيلو كبانغو okulukuza n'okulujjukira olunaku olwo kirina mwenkizo kirina obulungi abantu ebafuna nabbi teyali kirese yali kinnyonnyodde umma ye tumanyi yali ayagala nnyo okutuusa buli kalungi konna eri umma talina kalungi konna kugira nga yakatuusa sallallahu alayhi wasallama imma bilqawl wa imma bilfi'l yakozesanga ebigambo oba ebikolwa yennyini n'akola enkola kiba kuba nga Isra wal Mi'raj ine enkizo tulina okukolerako nabbi yalinyodde oba n'atubulira olunaku oba n'akola yennyini tulabanga olunaku bwe lutuuka asaala esswala bweziti akola bino walaw waqa'a shay'un min dhalika la'urifa washtahara waba kuba nti waliwo ekyakolebwanga ku lunaku olwo nga bwala bwe tugamba kuzaalibwako olina waliwo ekyaliwo kyalimanyikiddwa نشاتيكرنا ولنقله الصحابة رضي الله عنهم إلينا والصحابة باجي تتوسيزاكو باجي بدي بكتبولي يكوانغ باتو سبولي كمكنا gutola newe basfala nebakula gabo yakyukanga amaze kutula salamu yakyukanga atya yakyukira ngakuludde buli kamukonna ne kolabanga akatiri bakatuusa radiyallahu ta'ala anhum yalyanga atya yalisanga ngaloki yakola bilikamukonna konna bakatuusa kati kino wabanga nabbi yakikolanga buli mwaka nga jjikira ekiro kino basahaba ne basirika ne bakitutuusaako bandi badde bakituusa faqad naqalu ani nabii عن نبيهم صلى الله عليه وسلم كل شيء تحتاجه الأمة باتو سبولي تشورنا كتويتاغم أمة بولي كمكونا كنيامبالا كنتامبولا كنجوغيرا يوغيرا نغاتيا بولي كمكونا باكتوس رضي الله عنهم ولم يفرطوا في شيء من الدين تبين تباسو ليلا تبالينا بكين يبونا وباكولا مكتوس رضي الله عنهم باتو سبولي كمكونا بل هم السابقون إلى كل خير إلى بات سوكاو كولا بولي كالونجي تولو كالونجي كوما هنا بكي سومسا كجيونغا بات سوكو كولا بالي بالون كان نيو كبيرات باتيكامون كولا رضي الله عنهم فلو كان الاحتفال بهذه الليلة مشروعا لكانوا أسبق الناس إليه تباكما عنو كوزولنا كله نو كلو جوكيلا كيرمو بلونج وسلام بوشاغالا ببالي كولembedde ببالي بدي بجومبيره نيو وكبير هاتي باتوكيريزا كينو رضي الله عنهم والنبي صلى الله عليه وسلم هو أنصح الناس للناس yasinga okubulira yasinga okwagala ennyo abantu kifola omutima gwayagala ng'okuvaamu ng'alaba omutakkiriza ng'ayagala abantu babeere ku buluŋŋamu fala'allaka baakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa ng'awulira ennaku ng'alaba abantu bagaanye okuteeka mu nkola ebyo Allah byayagala kati kiba kubanga eno ddiini nabbi asinga okwagala ennyo okubabuulira eddiini ya Allah yandibadde abibabuulira wakad ballagha
الله الرسالة غاية البلاغ بيتوكرزو كواغورو نبا صحابة نبا توكو كجولنا وأدى الأمانة ونائز ونابنا يبتو صلى الله عليه وسلم فلو كان تعظيم هذه الليلة والاحتفال بها من الدين لم يغفله النبي صلى الله عليه وسلم ولم يكتمه kiba kubanga okulukuza n'okulugulumiza olunaku luno kya mu ddiini nabbi teyali lulese dutubuulira teyali kikwese tumanyi yali badde akituusa kati gwe bw'okikola olaga nti nabbi bino yabikweka teyakiraba nti kirungi twalaba obubi bwa bidayi okuzuula kuno gw'olaga nti kino nabbi teyakimuli akikweka gw'okirabye nti kirungi la ilaha illa allah falamma lam yaqa shay'un min dhalika علم أن الاحتفال بها وتعظيمها ليس من الإسلام في شيء ekiba kibanga nabbi teyabitubuulira abasahaba babikola kiba kitutegeeza nti okuza olunaku luno n'okulusukkulumya si bya mu busiraamu tebirina kifo kyonna mu busiraamu era baabiriko teba ku busiraamu oba ku bibyo agenda kwejjusa eri allah abantu bana bali ku byabwe bidaa zino ez'enjawulo bagenda kwejjusa ظل سعيهم في الحياة الدنيا سنما بملا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا نوالو زانتي بقولا بلوج باريكو بلوج نيغا باريكو ببوزيف ضلال ببوزيف بمالنا وقد أكمل الله لهذه الأمة دينه الله سبحانه وتعالى أمة يجد لزدين يايو تشاينا تشيتاغا الدين يجل وأتم عليها النعمة تشينغلا تفجتوين تشجلا تتشارينا كونغلا مكونا وعبادة ينا وأنكره على من شرع في الدين ما لم يأذن به الله إلى الله يفهمي لما تباش أبونغنا مدين الله بياتا ولا قلا بياتا بكرزة قال سبحانه وتعالى في كتابه المبين من سورة المائدة أي سوك الله يتقام من سورة المائدة اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا الدين الجده نيتي أنجلا تشموي nemba simira obusiraamu nga yenkola kwe mba mutambulira enkola eno nabbi gy'abaleseeko yeeyo ayo yakka nga nabbi agenda kusinkana allah tabaraka wa taala mwaka gwe-10 nga guggwako mwaka gwe-10 n'ogumu nga gutandika omwezi ogwokusatu nabbi mwe yafiira sallallahu alayhi wasallama وقال عز وجل في سورة الشورى الله يقول من سورة الشورى أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم الله كلا غبako lebitunga bino nemugunjao nabbi byataliko mwine bye musinze byale bibalalikako nebala mwine bilabye mukolere bitali Allah babe mukolera basime kitufu mukirize anse yali badega manedda katubireke fetukolera Allah wabanga tebitulagira tubiveeko Sheikh nagamba rahimahullah وثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة التحذير من البدع وبجرز بونجي بكبيكم أحاديث نيج النبي يوزا أمي بلغنا بيسامب أكزول كنا والتصريح بأنها ضلالة نبينا تشاتula bulungi nnyo nti bubuze okwongera mu ddiini konna buba bubuze oyitajja kuvaayo akyatule nti waliwo bidaa nga zo nnungi tola abantu bakolayo bati abantu basiramukira bula nabbi yakyogera bonna bubuze tanbiha lil umma ala izami khatariha ngolonna nabbi agala kutegeeza umma nti bannange bidaa si kya bulijjo kigambo kinene mu ddiini وتنفيرا لهم من اقترافها إلانغا يغرى بيسامبي وبيري ولا مولي أتنو بدعة وجيسامبو جيركو كيباننغ نبتيا شراغيرا تشاري وو تتوينا كوزا مدكا نوهم بغو تتوينا كوبينا مولدي تتوينا نوبي تغيرا بيونا نوبي ولا نوبيرا ولا جبيري ومن ذلك ما ثبت في الصحيحين لقوب جرزنا وغم صحيحين البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال حديث عائشة رضي الله عنها نبي قامت من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد ينازل مدينيا فينا ما قلت يا يونغرامو نبي تسكياريكو نبي تيكتيكمو الله جينا تشمدزا تجينا تشفنامو نبا تدم سنت زي كانت نبا نيه نونجي فانا نيتيا
tagenda funamu makuba amalala mshawsha Imam Muslim nagamba nti man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd yenakole ekikola nga tekiriko oda tekiriko kiragiro tekiriko kulagira kwa Nabi sallallahu alayhi wasallama kimuddizibwa. وفي صحيح مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال صحيح مسلم حديث جابر بن عبد الله نبي يقام كان رسول الله صلى الله جابر يقام كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته يوم الجمعة نبي يقام أن يم خطبه يكون كل الجمعة أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى ولا هدي محمد صلى الله عليه وسلم ibigambo ebisinga ebigambo bya Allah obulungamu obusinga obulungamu bw'ekitwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sharra al-umuri muhdathatuha ebintu ebisinga obubi emirimu egisinga obubi byebizuule naye babirongoosa biraka bingi byonna obubuze wa kullu bid'atin dalalah na buli bubuze bwonna buli kizuule kyonna bubuze naye mukirongoosa naye mukyambaza naye musiga akazigo bibabubuze. زاد النسائي بسند جيد وقنا سوى إمام النسائي السنن يونغنا كنا غamba وكل ضلالة في النار نبولي وبوزو ونبوليكو بوزود نوتيكا مدين بموليرو. وفي السنن عن العرباض بن سارية من السنن نقصنا الترمذي نبي تابلا حديث العرباض بن سارية صحابي يقام وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة نبي يتبو يربو يرواري يرواما ننيو وجلت منها القلوب متما نجيكا كنا وظرفت منها العيون أما سنقتانيكو كلو كساما زيغا فقلنا نمام يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا يا رسول الله ربو يرو تبولي دنغولي نغاسيبو لبقاما نغبي أماني بيراكو بيو تسبيلي نبيو. فقال نبينا بقام صلى الله عليه وسلم أوصيكم بتقوى الله بنانجي بكوتي لمن يريكوتي الله تقام بشنيني ولا الله تقام للنبي يا أيها النبي اتق الله شانكيزو كبيرانتي وشنيز متي الله والسمع والطاعة نوكما موليلا موابقوف ويا بكولين بزي وإن تعمر عليكم عبد نوانغا بكولين بدي مدو فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا أنجانا بيرو الله قوانا وبوانغازي مموي أجل بينجاو كانيني جنيو ebintu ebakola bano bakola kino bano bagamba eno bid'a bano bagamba eno bonna buli omu akola byakola naye abagamba ati fa alaykum bisunnati gwe kyoba onoonya kimu buuza bwe bagamba n'omubuuza ng'omusanga watudde muganda ne Sheikh tuli mawuledi wano olina obujulizi nga nabbi eno enkola gye yaliko wabanga tabulina bwe kikyoba okola nywerera ku nabbi kyataaliko bino bireke biveeko bweyagala okuwona nabbi binagamba sahaba nga amaziga gaali gakulukuta kiki ekigenda okubawonya nabbi n'abagamba munywerere ku nkola yange wa sunnati alkhulafa arrashidin almahdiyina min ba'di abajja oluvannyuma abakulembeze bakhalifa Abubakar Umar Uthman Ali bonna bajja bakulembeze abo abagenda okujja oluvannyuma tamassaku biha mubyenywezeko wa'adhu alaiha binnawajith kwasa magego gala manya amagego nywereza ddala tota bw'ozuula kyeno wenkola ya nabbi bw'okitegeera nabbi bw'ati bwe yakola nyweza bagenda kukuvumirira bagenda kukujerega bagenda kukukakkanya opale bw'oyambadde simanye ebirabo biri bagenda kubyogera mukyala bona ayambala ennyambala eno webikkire bulungi hijabu yo bagenda kugerebo naye gwe kyoba okola nyweza tota enkola eyo wa iyyakum wa muhdathati al-umur mbewaza ebintu byonna ebizuule mu ddiini fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah buli kizuule kyonna bid'a na buli bid'a yonna ekizuulibwa kino bubuze wal ahadith في هذا المعنى كثيرة شيخنا قام أحاديث مليانو قولوا نيجي زكوبيكو نزيتوا لغا كنينا كويتش النبي تياريكو وقد ثبت عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن السلف الصالح بعدهم التحذير من البدع والترهيب منها شيء أبدل زبونجكم الصحابة نغبقوا تنبقى مفاقوا بدعي
tozuula toyongera mu ddiini n'abalongoofu bonna abaddako nga beesambya abantu wama dhaaka illa li annaha ziyadatun fi ddiin ekyo lwaki bakikola nkuba kwongera mu ddiini eddiini ogikubimu bituli teyajjula washaru lam ya'dhan bihi llah n'oteekawo n'ebintu Allah byatakkiriza gwe n'olaga nti byankizo watashabbuhun bi a'da'i llah n'owefaananyiriza abalabe ba Allah abamuzaaza baga nti bali basatu min al-yahudi bagamba nti omu ku basatu mu bayudaaya n'abanasara fi ziyadatihim fi diinihim kubanga bo bongera mu ddiini yaabwe kye baagala naffe bwe tubatufula eddiini yaffe wabtidaa'ihim fiihi ma lam ya'dhan bihi llah ne bateekamu Allah by'ataabalagira wali anna laazimaha attanaqqusu liddiini al-islaami kyeba kitegeeza bw'oyongeramu mu ddiini ekiba kiri mu ekyo nti eddiini ogikubiremu ebituli teyajjula واتهامه بعدم الكمال وقام تيجلا ومعلوم ما في هذا من الفساد العظيم والمنكر الشنيع والمصادمة لقول الله عز وجل اليوم أكملت لكم دينكم كما نكدوان الدين وجهكم وبتولي لآية الله وجهكم وبتولي إرقانت الدين يجلا والمخالفة الصريحة لأحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم المحذرة من البدع والمنفرة منها erowe ovuida dala ku hadithi za nabbi ezitwewaza ezitwesambya okwewala bid'a zonna wa arju Sheikh rahimahullah yamala kwogera ku kiro kino ne bid'a endala zoyinza okuteeka mu mulyango guno bwe yamala okubyogera n'agamba wa arju an yakuna fima dhakarnahu tusuubira nti mwana wattu bye twogedde ali hadithi ze tukuleetedde omuntu yenna ayagala obulunga mu kifaaya zimala wa muqni' era zimatiza bulungi n'otebenkera toyinza kuddamu genda mu bitunga bino owulidde simanyi kino bakikuza omuntu awulye ku mawuledi bw'awulya obujulizi nga buno tayinza gagenda mu bwabanga ayagala ddiini ye nga kituufu ddiini ye muluma obujulizi buno muqni' bumala butebenkeza litalibi lhaqqi omuntu ayagala amazima fi inkari hadhihi albid'a okwera nti naye agenda mu maaso ng'avumirira abantu abakola bid'a nga zino kyekiro kino tulina oyimirira tulina okukolerako bino ani bid'at al-ihtifali bilailati al-isra wal-mi'raj Sheikh n'agamba kyetegeeza bid'a gye tuba twongerako ekiro kino ekya isra wal-mi'raj والتحذير منها نوكبيه ولا وأنها ليست من دين الإسلام في شيء ناتقنات من سيب السلام ولما أوجب الله من النصح للمسلمين وبيان ما شرع الله لهم من الدين وتحريم كتمان العلم الله سبحانه شيخنا قام الله كيالا كبسلام وكبيرا تبو لديقنا n'okubeera nti abalina irimu Allah yabalagira okubeera nti banyonnyola eddiini ya Allah n'abagaana okugikweka kyoyizeeko ra'aytu tanbiha ikhwani almuslimina ala hadhihi albid'a agamba nkirabye nga abaganda bange abasiraamu nsaana okubeera nti mbalabula mbategeeza nti bannange kino kizuule si ddiini ababikoze togenda bifunamu eri Allah bagenda kubikuddiza allati kad fashat fi kathiri min al-amsar ekisaasanye nnyo mu bifo bingi mu bitundu bingi abantu balina ebyekizo balaba bye balina okukolera mu kiro kino hatta dhannaha ba'dhu an-nas min ad-din amwe batugana okuloza nti eno ddiini olunaku nabbiru yagenda nasinkana Allah tulina okulukuza tulina okulujjukira wallahu al-mas'ul an yusliha ahwal al-muslimina jami'an Allah tumusaba alongoose embeera z'abasiraamu bonna balongoose tuddeyo ku nkola ya nabbi entuufu gye yaliko kubanga kwe kwesiima wayamnahuhum alfiqhu fi ddin Allah tumsabamu abawa abasiraamu bonna okutegeera eddiini eno si buli omu agitambuze nga bw'ayagala agitegeere mu ntegeero entuufu wayuwaffiqana wa iyahum litamassuki bilhaqqi wathabati alayhi Allah tumusaba atuwe n'abasiraamu bonna okunywerera ddala ku nkola entuufu n'oginyweza n'okuba nti tetugita watarki ma khalafahu n'okubeera nti twesamba byonna tubireka ebyonna ebitali ebyawukana ku ddiini entuufu nabbi gye yaliko innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi Allah yemusobozi ku ekyo okubeera nti akituwa
سبحانه وتعالى وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه. يقول الشيخ محمد يقول الشيخ عبد العزيز بن عبد الله ابن باز رحمه الله تعالى ngayogera ku kiro kino biidhinihi tabaraka wa taala bituba tukomako bigo bije amanyi bangi bonna bayogera balambula ne katukomee ku fatwa eyo kulamuloko kwa Sheikh Ibn Bazi rahimahullah ta'ala nafe tusubira nti wala watu eriyo na ayagala amazima anonye okutegera Allah tabaraka wa ta'ala mutufu abafunye obujulizo obumutebenkeza n'okwewala n'obumwesambya okuzuula kuno n'okuzuula kuno okwala mu ddiini naddala mwezi guno wetugambye tukuba nti gwa mizizo emu ku binene okweraza amanyi okunene kw'oyinza okukola kwe kubeera nti oyongera mu ddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khayra waffaqakumullahu tabaraka wa ta'ala lima yuhibbuhu wa yardah.